Si mulungi mulwadde, si mulungi mulwadde. Bayinza okujja ne bakugamba nti oyo gundi si mulungi mulwadde, naye n'otokitegeera. Ekyo kisoko idiom, that is an idiomatic expression. Omuntu, ekisoko ekyo kitegeeza omuntu omulungi ennyo, omuntu omulungi ennyo. Kyavaawa nga bw'olaba omulwadde bw'alwa, omuntu bw'alwala, abantu bangi baba beesunga okugenda okumulabako, bangi bayaayaanira okugenda okumulabako. Omulwadde alambulwa nnyo, kujjako nga tolina mikwano ba abantu abakwagala, naye bw'olwala nga ddala olwadde bulwadde kiri siriyasi, olwadde, bakulambula. Bannange abantu bakulambula, bafaayo balabe oli mu mbeera ki. Kale okulambula okwo bakugeraageranya n'omuntu omulungi, nti omukazi nga mulungi, abantu bangi bagenda nnyo gy'ali bamulabeko n'okumuganza, bangi abasajja baba bamuganza. Kale kwe baakijja ne bagamba nti si mulungi mulwadde. Kisoko geego amakulu gaakyo. Era abamu bamanyi okukimalayo nga bagamba nti si mulungi mu nnyambo. Abannyambo bano baalinga Bawalabu, naye baalinga balungi. Ate tolaba ebyafaayo bwe biraga mukyala wa Kabaka Ssuuna Gw'olyokka eyeegomba abannyambo bwe bajja mu lubiri lwa Kabaka Ssuuna, omukyala oyo n'agamba nti maama lengera omunnyambo omulungi. Kabaka Ssuuna n'akwatibwa obusungu n'amugaba ye agende n'abannyambo. Era bamuggyako enjogera nti Gw'olyokka yagenda n'abannyambo. Kale abannyambo abo nabo Baganda baabalaba nga balungi, era kwe kubaggyako enjogera eyo nti si mulungi mu nnyambo. Naye nga kiri ekisoko nakyo nkibasomesezzaako, kigamba nti si mulungi mulwadde, kiba kitegeeza nti mulungi nnyo. So kano akagambo si saagala kakubuzeebuze, si mulungi mulwadde. Kiringa oli wanaga nti ha tagunywa aleruka bulerusi, tekitegeeza nti tagunywa, aba agunywa nnyo aba agunywa nnyo. Kale kambagaliza ekiseera ekirungi mikwano gyange. Ebigambo bingi, empapula ntono nga taakumalireyo, ate endwadde ennene tewonera lunaku lumu, gwate embogo bagikuba effumu limu. Tujja kuddamu okuganiira nate, kubanga akadde kakombye bukyakkobe. Kale n'olubula olunaatinda ku kamukungube terulwawo kukootakoota nga lulinnya. Bwe ntyo kambaagaliza ekiseera ekirungi, mweraba.